So ekitu kweti obwala okulimba wagira ku kimotoka kye kyakutwala ne Harvard kye kyakutwala mu State House muwerere ekyo kimotoka kyamata ekyo kyamata kye kyamutwala awerere State House emusindika Harvard ave mu omulimu emuteke mu security ekwate sawo ya M7 eyo ku Lusegere kimotoka kyamatoke so ninga bamwesiga nze ndabalivuze mache kitegeeza Lubongoya oli mwene UP naye oli muyivu otegeera sebo tukusaba oli president ye community y'abantu abategeera kuba kati olwaliro ekibiina kyegulidde erinnya ly'abantu abatategeera kyolimu ekyen UP bantu bategeera ekibiina kati bategeera naye gekyegulidde erinnya eryokukiraba ng'abantu abatategeera abavumi now kati abaliyo nga bategeera bulungi nga they are sober be balina okuza that reputation nabadde mpulya Mwanga Kivumbi ng'avuma Muwanga mubagambe muli basiru muli bakapere omuntu agamba mbweno nja kutikinga Kyagulanyi eno ntikire gwe njagala mugambo oli musiru oli kapere naye ngamba Mwanga Kivumbi oli musiru oli kapere ne Mwanga Kivumbi naye izo butakajjayo manya ayogera nnyo ennaku zino oba ntegeera bulungi kitegeera level ya Mwanga Kivumbi yandibadde yebuuzibwako era ogamba ntemuvuma ayambala kiri okubeera mu bbo okubafaanana lwaki muddira ekibiina mu kiteeko niki yakyo nga kuvuma Kyagulanyi omusanga avuma ene wammwe ebusoga wali akasajja kabasalirwa a member of parliament bisanje nomita akasajja ate mukembeze wa kibiina president party general party because okolagana ene zera fuka kasajja kugamba lwaki tulowooza ntulina kutyobola bannaffe na kwetyobola to become leaders. I'm telling you, I don't respect members of parliament. Many of them I don't respect them. Ekisooka babeera mu mbeera mbi sinya kubuulya bye bakola to the extent batya ne kondo mu toilet mu parliament zibeerayo buli wamu naffe tuzijjayo wadde tetuli babaka sebo abaka parliament zibeerayo but be bakalino they are the principle not babaka parliament mu parliament ulirize ekigambo kyange kinchiddamu ababaka ba parliament babatera condom mu toilet so waliwo concept n'omuntu akola mu parliament gokulevuyo nga bakukiriza okuaccessa parliament tukusuubira nti one you have the capacity otegeera bulungi n'okwekuma okola ki matovu nedda so temutegeera matovu temutegeera just a minute njagala kusesa era nkiwagira nnyo ekizibu kyo kimu nebengedayo nga teziriyo ekizibu kyo kimu mbuuza bannange nti muliriza ekizibu ky'olina saagala webengule mbategeera odde mu lubulu abatategeera nkugambye buli muntu just to access parliament premises by virtue you can access parliament premises olina category gy'obaamu kituufu just sijja okolera toli mbaka parliament but ne bwe wageze kukyala to clear you to enter parliament you have a certain caliber era wojjangu yambadde bwoti olaga nti tebakukkiriza kabe mukazi ng'oyambadde byokunamikula tebakukkiriza tulowooza mbu bonna abayisita wano ku gate okuyingira parliament ekisooka number one sanctity wona wasinzira okubeera ng'otulaba olunaku olwaleero nkwaniriza nnyo nkubuuzaako nti osiibye otya afunye okusoomoozebwa nkusaasidde ofidde olwazizza abalina abalwadde n'okusoomoozebwa okulala be bagobye mu constituency nga mugenzi okunoonya obululu oba otuuse mu balonzi ne bakugoba naawe nkusaasidde asatuka ku buwanguzi nkuyozaayoza tuli ku MS Media nze Matiya Sekanjako nyina Saalongo Matovu Moses ayogerera National Economic Empowerment Dialogue NED tugenda kwogera ebigambo naye olwaleero tugenda kuba Kasavu Kanyama agenda kubuuza tugenda tandika programu y'olwaleero Saalongo buuza abantu badde nsaba nga tutandika abantu bategeeze nti byombuuza byenziramu byemmubuuza byaddamu bya budget yabisobola simanya biki naye nze mba ne topic gye njagala tusooke tukwateko tugisunsule so Saagala ekindesezza ekyo ezo comment ku need ebyo tetuyagala comment za mwezi atuse ku level egamba nti wekiba kitegeeza butadda mu bino bintu byammwe zisikola bya kiralu abantu baveeko ne lwaki anziridda nnyo babeerako ate betubeeramu kyeŋŋamba kati nvaako baaki abo beesonyiwe naawe tukole programu za tubasanga naye omukubo nga tutambula tubabuuza niye muli balalu kati oyagala bambuuze ebyenup njogere byefudisi nyina buloka w'emmotoka wano oba tegeera kyentegeeza yajja wano musajja mukwano gwange mulaka mwemanyi abeera nnyo ku Magic Parking manyi Magic Parking wabeerawo abagezigezi nagamba
matovu mulungi amanye ebintu naye matovu bw'aba tukutteko laga yiwa NUP laba bw'aba tukutteko atukuba tuwulizaayo amazima gakwata ku nsonga endala mpuliriza pulogulaamu yonna nayo amazima abatulaba njagala kubategeeza mu butongole nasina bana babuuzaako I take time to read ebintu mbimanyi ne bombuuza bya busawo nompa time I will do my research era nkuwa ekintu ekiki ne munne ebyombuuza ate mbanjagala kikutemeretemere bulungi ate nga bwenkirowooza kati abo ne banyiga nawe omulala nawe olina bw'okirowooza kale abatulaba mbalamusizza era mbebaza okubeera ku mukutu nasanze omwana ku Popopo Hotel wano mundeeba muwagizi wange nyinza badde simanyi nangamba atoba ndoza atekamu ka bagita notification baba program yo nanga kiriko matobo pa afuna ka notification ndoza ine mikutu kwangoberera najifuna nangamba na yicho obokolo kimanyi nti utukuba nnyo wa NUP bwe yakoze sere ne manti wa NUP nangamba ne nange kisagala onsonga zogera nga ntufu ku bantu awo lwaki bavuma nnyo bannaabwe ekyokubi nangamba nti kasaba kwata ku Mengo yakozesa ekigambo n'abateeketeeke awo kuba njogera nga ntya Katonda omulenzi ali ku Popopo mwomu kubaweereza bwatu bwe yakoze ki nangamba naye kale era okwatakwatamu ne mwaka tubalendagano tukole tutya nkwatemu nnyo oba zijjo obuswanyu nkubenga bakutte ku bateeketeeke naki ne Mengo naddala Mengo awo kubira ddala konza ate kubateeketeeke nawe era bayiseemu kubanga bagenda bagira banafuya abakulembeze abali badde abalungi konza kati ate ku nsonga endala kale baba balina ensobi kale okwatakwatamu kakati bayita batezo yomwagala okusinga bensanga ne banvuma nimba tuvogenda mu NRM kati walirondeka olya sente sinza avuga emmotoka y'ebbeeyi mubalowooza wazijjamu kati mwana mwe mugamba mu gavumenti babunyabunya nobatunulira nosirika naye njagala kugamba abatulaba nti bino tubikola one lwa bulungi bwammwe abatulaba ate most importantly lwa bulungi bwa ggwanga kituufu Matias kakasa nti tugenda nitujja wano tukole bye tukolanga tugenda twagala kusaanyawo ggwanga lyaffe oba nti tujja wano tuvume Kyagulanyi afe oba Lubongo yafe oba ani no we are whipping olulimi oluzungu lwenja okukozesa we whip these people tubateeke mu layini tugezaako bateeka muki mu layini era ndowooza nti nze by the appreciate program nziraba ze mukola n'abantu abalala I appreciate bwe tusirika ffenna omuntu ajja kutegeera nti akola nsobi kati nze olaba nti nkuba nga baga nti nkuba naye era bw'osanga awo naga kale ddirizaamu era waliwo binandiyogedde nga luusi n'obujulizi mbwe nga waayi kambireke olw'obulungi bw'omuntu bwe nasanze nga muwagizi simumanyi badde simutegeera ogamba kale nina abantu banna 4 groups of people tebeemanyi ababiri bansanga mu Mulaga abala bansanga eri ku Kingdom mu town naye nga bapulidinga ku kintu eki Waiswa muleke kale Waiswa ayogera nnyo n'avuma abantu ne muleke musajja wako atalina mukomera n'enkola endaga ne bagammanyi okujjawo nga tekyewalika sisobola kuddamu kumuvuma kumukuba nga bwetukola ki kubanga bantuukirira but not because twali binyiza mwogerako naye walolanga oli mutuufu gaki kazaako obuntu kakoze eki kaze bwe nali nfaafaagana ne Namboozi we namukubira stroke yasembayo yamala kumpostinga ku bibanja bye ng'ayita mu Bayibuli nanvuma ng'akabwaka kikaki ne ngamba okke naawe okomezaawo nange kankole ki pandete nafuna ba MP bana muri opposition babiri b'NRM ne bagamba bannaye buli omu different nayogera nange nanga omukazi mukole ki muleke talina kyazaako ekyo kyalimu kyekyo kyaliko ajja kugwa kuba MP bagambe yakutuse nambuuza will you be happy nimbagamba nedda nibagamba Namboozi omulimu gwe gwa byabufuzi kyakola nko mulimu oyagala mukuba mugonda ki mubuliza yali mu mirimu mirala nangamba nti yes ayinza okuba yogera bubi naye onoonya middle ground boso omutakolinga tomufiirako ne bambuuza ekifo kyalimu oyagala kitwalako nze nedda ne bamubuuza oliwe mukono nti nedda bamubuuza ofaaki naye ne bagamba protecting ekintu eki bakiyita Buganda kasita okuba Buganda oba onkoze eki oli abakutteko lwaki njagadde emboozi eno gireeta nti oluusi abatulaba mugenda ne mututwala bubi niye bwe tuwuliziganya obulungi nyinako omugoberezi wange ku Facebook
nakozi alina comedy yakoze ne mudamu violence mungi naye njikola bannumbye otandikira mu post zoteeka kasto nnumba era omwe abadde nnumba nnyo oba yangambye alina kyakoze naye this time yayise posting annungi nga though nga niye commentinga ku anzija ku kiri kye nabaddeko ne mugamba singa bulijjo bwe tuwuliziganya nze sandibadde mukaawu naye bw'oleeta violence nange ndeeta njagala kukakasa nze matovu kuva mu buto bwange ndi waki wa violence toyanza nnyo Ssaalongo Matovu Moses owaayi njagala tutandikire ku nsonga ya Lubongo yono akalulu kali mu kunoonyezebwa nze ng'omuntu candidate wange mu Kampala Central Katonda ngamba wuwo naye akugamba nti owange nakuya n'owange ye nakuya Aida tukwataganye kubanga okusinziira ku reasoning ye byalowooleza ba Kampala nalabye Lubongo yange ali ku lukuŋŋaana ngagamba nti ye yajjira naye ku kimotoka ky'amatooke nga naga mundaba wano nange ekibuga nakiyingira ne ntandika okutoba bino bye mulaba nti nagenda ku Harvard kwali kutoba ne nyingira ekibuga ngenze okulaba abana ku social media nga kyebakola Lubongo ya Lubongo ya ayakwadde script geno omugambe addemu ateze script nfu lwaki omuntu omulala bw'ayogera ekigambo ekyo kibukke ku Lubongo ya kiwaawaza abantu amatu kati nze singa kugamba nalwala kwashakko yatwogera amazima owa kamera singa alyasa okunkwaba obulungi negamba nti nalwala kwashakko ogamba oti kwashakko mumanyi siyona akoze abaana obuto ne buzimba ebyembi how would you look at me nega alole ekiremera kwa negamba nze gwolaba nze kwashakko oba nekugamba nti nina entumbi wakiyo ndaba nina entumbi ate nga sina sigiraba kubanga lubuto naye nga si lubuto lw'amaanyi entumbi kyenkola ekimanto neewuunya ngamba naye oba ono mulalo so waliwo ebintu tuyinza okweta mu conversation naku zino nyewe obuntu bwengoberera bwana omuvubuka yali omuyimbi ku social media okwo alimba aliwo yenna bali okwo nono kaziwe kapo waliwo nono omulala omusajja omukulu bamuganda wa Edisendi tegusuubwa kati kuliko n'omuwala yabeegaseeko naye amanyi okujja yalimbye yadde alimba banaga nti naawe olayi bwe kiri mu okulimba yamulimbye namutulaga amugamba ekiki mbu yamenyeka okugulu Zubeda mbu yamenyeka okugulu kwenda ku ssatu ng'atambula agala kuva mbulinga kwazeemu kwakoze eki namugamba kati olabye mbugoberera akugamba ekintu n'omutulira bw'oluganda ye nze gwakigamba mbalamu amagezi but of course your platform ya entertainment katuli kujja abakulembeze obusalawo buli kimu tutegeraganye eyo platform yaki entertainment era singa nze nzija wano nentandika ebyo nja kuba nvudde mu script n'abantu bamanyidde naye bajja kuteeka comment kati atugwafuse munakatemba akutebaleza kuga nti wagudde eddalu naye ate bali babikola because babamanyiddemu ekyo tebagudde naye kati nze bwe mbikola Matovu yatabuse omutwe kiki era bajja kunoonya bakubira amasimu bana tabuse omuki now buli muntu tune tumanyidde ndozo nasemba kola program wano nagamba nti singa ntambula nga ndi ekikajjo ku kkubo wandi eryenvu kizo okola headline mu social media Matovu yatabuse mutwe what happened because ampima adda ne ku background yo mulimu enako zo waliwo yampereza message ku Facebook wekyajubira neighbor waffe nze simumanyi bali baana bato nambuuza siegwe Matovu omutegula ewajjajja topi kwanga mukyalo manyi tuyita bajjajja biki ne mugamba yenze nangamba nkumanyi naye gwe tokola ki naye bwe yagenze okundagirira nga nange waabwe manyiwo baganda be bamayanja twali nabo twasoma nabo kakati gwosobola okukola ekintu ngolooza tebakumanyi oli amala kutegeeza amanyi that is why always betuwanze bwemba ne conductinga nkitwala nti nyina abandaba abamanyi mu buntu n'abatakola ki era nsanga bagaba naku zino oli kino tebakomentinga taka like but they watch so byetwogera tino bisunsula kyengenda okulimba kijja mu lupimo because Lubongo is a young man. I think he's around 35 he's between 30 and 35 bwendo was asimanyi nenze manyi is a young man yasoma ddi afune masters yasomera ddi Harvard yabonaabona ddi
kitaawe wa Lubongoya yali musawo wante nga yajjanjaba ente za Kaguta. Era akuze mu family, mu first family nga mwali balabirwanga ba first family. Yabona mbisera bya lutalo, yabona ddi at his age nga Museveni akufugira emyaka 4. Meaning Lubongoya azaliddwa nga Museveni ali muki obukulembeze. If he's below 40 and I think he's between 30 and 35. Kakati wabanga oli ati ali musawo wa mu family. Kati Lubongoya yabona ddi alinye ekimotoka kyento okujjako nga kalenza akewaggula ku bazadde baako abatutumufonye abakabi ne kagala kakole ebyako. Naye mukola ebyako ne bakatwala ku Harvard ne kasoma. Omuntu akubonereza nga akubonereza mu kusomera ku Harvard. Nze ebibonerezo nange mbyagala. Ogende ku Harvard. Agamba bwali nye ekimotoka ky'amatoko ne kimuleta mu kibuga. Abo naye yasalinga. Njagala kutegeeza sebo mukulu Matia. Nataddemu okusaba kwange. I'm enrolling mu intake, I think is it Feb, ndozi ya Feb, but tusaba kati ngenda kudde okusoma PhD. Nisinga nfuna omukisa ne nfuna yambonereza nantwala mu university nga kya Harvard mbonebonere eyo. Kati olinga wakanya Lubongoya teyagira ku kimotoka ky'amatoko. Sinemu wakanya kuba saaliyo. Naye nange njagala okubonaabonako nga mbonabonera ku Harvard. Nziruke waka nga nsula mu Sheraton. Sijala okuddukako ewaka nsule ku Serena nga gye mbeera nguleyo omwaka. Abadduka bakabeera ku street sebo. Aze njala kudduka waka nsule ku Serena omwaka nsembonyaabonya. Mbeere nga gye ndya emmere gye nsula ndaba obulamu bubeera. Nkoye okumbonyaabonyeza ewange. Tooka eyo gy'olira otya? Ati ndaba ovuga kataka kusinzira ku yoli. Kitaawe yakulye mu first family. Lubongoya nalondebwa first family. Nasomesebwa first family. Paka Harvard University first family. Bwavudde abadde asomesa Victoria University. Ate nga ali mu mirimu gya intelligence. Victoria Cavendish. Nga ali mu mirimu gya intelligence. Era bwali. Era nga lolo y'enkulu yogo gwaba youth abasomye. Abavubuka abayivu bo bakolamu omulimo okubateeka mu NRM okubateeka mu system. Sinayogera ku NRM. Okubateeka mu system. Kati wonna abadde abona okuva lyadduka ewaka ogenze kwa nagira ku kimotoka okomye ofunye emirimu. Bakwadde omulimu olina kuleeta era ebimu ku bizibu byasinga okufuna ebyamaanyi kubeera nga yakwata ensawo ya Museveni eyo ey'oku Lusegere. Kizibu ekyo etambulira mu nuclear. Kizibu bwasi ya nuclear bayazi dollars zokka. Kizibu ekyo omukulembeze watambulira abane jama abane n'ensawo ebamu pesa erisembayo lyalagira nagati mulumbe network yonna wano mujijje awo kati ngono omukulu yagikwata nobuyo betaba mu byakwerinda bamu sente obayo AI bifananye byo bitufu ddala Lubongoya yakwata ngisawo ya Museveni bagita intercastring something kyali ki association yabwe gatta abanalwanda abavubuka. Kakati petroni waayo yali Mwai Museveni ne ono omugenzi Tumwine. So ono yali omukuba testesi abakulu aba association yeyo. Era nakati abakyali ba petroni ba association yeyo Mwai Museveni kati oli yafa. Kati nga era naagirimu Lubongoya agirimu association secretary general w'ekibiina agirimu era petroni ya Museveni agirimu nakati. Kati okubonaabona kuno kujja ddi tutegeraganya. Era nakalabye bwendi nasese oba nakalipostinze lokalipostinga bane nasese kwegamba bamugambye bogenda mu bantu b'omu Kampala muno mulimu abageto olina obalaga nti bafaanana. Kwe kwambala ekifaananyi kyabwe olina okwambala ekifaananyi ky'abageto. Ebigambo ebyo byayayogedde. Now akalubaso okamuwa kubanga abantu entegera yabwe yeeyo. Tebalina bajja kwefumitirizaako. Kituufu. Ko basobola okukamuwa ne bw'atandiyogedde ebyo kati nze kinnuma ye muntu omuyivu ku levo ye anayogera ebintu bwe bityo. Ayagala kufaanana n'abaana abalonzi. Because abalonzi nabo basiru. Oyala kuntegeeza nti bagenda mu akalu kuba yagira ku kimotoka ky'amatooke. Bagenda mu akalu because NUP. Not kimotoka ky'amatooke.
then lwaki weetyoboola nze Matovu bisigenda kuba sijja kulimba ojja kuzanya nga mulalo ku stage nasemba okukwata mu ngalo z'omuntu ng'akutte mu minyira n'amalusu nali mu kaluka 2016 oyo ndi munyumyako paka lwendifa yali yeebase bwatu ka foomu wenaremu yekyamaani w'oku kitundu okwo bamugamba musajja wuuyo yazirabuza ndi honaremu wuuyo yazze agenda okusirika watu ka foomu okavaako nga endusu ziyiika nenakani n'abikwa nakola kunakani n'aleeta engalo n'enzikwatamu ekyo mu bulamu bwange kye kyasembayo nga nkirabye mbalonzi bakunafuya nnyo okutuuka kweyo levu era bwe namala nagenda nefuna kasanteze kwa ntambula nako mmotoka neneeyisamu mu ngalo because gwe kuwamu akafaananyi engeregeze zino n'eminyira nakola bwati nakwatamu nazikwatamu because kyekyaliwo era singa saakikola baligambye yembatira akola ki I can never do it again kati tojja funa balekeyo naganya okwesimba onafudde Matiya tetugenda kufugibwa politics. There is life after politics. Tetwetyoboola because you want a vote. What if batakulonda ze tebanonda nakwata minyira salondebwa oli nakwata mu minyira malusu salondebwa ndamu hiya abasanga banywa amalo ino tula nawe nonywa kugamba tulema natulide kyofa togabye mbwali mukuwata matoke bulijjo nga tagawata kyofa togabye mukunonya akalo mbwali wata matoke bulijjo nga tagawata ojja kusanga n'abakozi nga bane waka waliwo wata muwoga wata lumonda wata amatoke nembu yambo awata. I mean, you come and explain to the voters. Explain yourself bakutegeere. Ate abalonzi si basiru naye abasinga entegera yaabwe. Hakati nzati nkugambye bwendi nze sigenda kubeera mu byabufuzi bya kigwagwa. Kati yawo Matovu nasoma. Kati tandiko kwambala ebisaati ebiyulifu n'ebigattogatta ebibi because nfaanana abagenda okunonda. Ololi wa Avadi eyayogedde ebyo okwagala okutuula mu kifaananyi kyabwe. Kati ekibuuzo kyange nkubuuziza bagenda mulondera kuba ajja ku kimotoka ky'amatooke oba kyekigenda mulondesa? Balina mulonda nti bagenda mulonda because kimotoka ky'amatooke. Tebajja mulondera okuba nti bamumanyi okuba nti alina ebirowoozo ebirungi bajja mulondera lwa NUP kyekyokka. Era singa wakadi muntu mulere yalibadde akola ebirala. Now lwaki weetyoboola? Oyo intelligence officer ku level gyaliko nongamba mbwe byabitegeeza bakubye engalo abalonzi be Kampala Central. Kati kyegambye nti eyo level y'okutegeera kw'abalonzi gye bakola ki gye baliko naye nga nze ndowooza eggwanga lyendowoolezamu eritegeera nagamba nti yes ensi esobola okwonooneka naye ffena tugenda kwonooneka kuggwayo waaki naasigala ebyobufuzi nendyesonyiwa nenzira mu kulima nesijja kwetyoboola no way nakugamba dda bino ebyabalonzi era ekyansanyudde lwakuwona omulenzi kale yeetaaga kwetegereza luzzi but script ye either yangoberera message gyempa n'agamba bino tulina okutula mutukole script ye abalonzi abagamba mazima 2016 abalonzi nabagamba ne mutanonde nja kubaawo naye nga ntuula ne basomesa kye balina okukola balanira kumpitanga mu misomo gyangu omusomo gwo mulungi ebigambo ebirungi nnyo naye nebayise kandi ono and they voted for him amataba ne bagamba kuba ebuyinja obusobola ne buvaako ne bankubira essimu gyangu bagamba ogende wase kandi point blank sakunyumiza basindika emotoka yange evuddemu omuliro ne bagisindika n'ekibinja ky'abantu bagisindisa ensi buyinja eyo ensi ng'ejula kugwa ddalu honestly they loved me nafuna obulu mukaaga ku polling station ongamba ki ofaanagana nekweze yagaba enkumbi emitwalo 3 nafuna obulu 13,000 oyo yaluŋŋamba ki kyokka olutwali ebuku bagisindikira buyinja lwaki abalonzi bano tebaswala nga olaba kiva ku mutima olunaku olusembayo enkyatuumula oli tulonde meaning baba bakyanina ku memory nafuna 6 votes mu area eyo nawe okuba essimu nti ate omuzira gwatukubye kati nze mentality eyo ey'ekikopi ondabyemu obusobozi ate owooli mu kubanga oli vice president ondabyemu obusobozi mbu ate owooli kubanga oli wa kibiina gundi mukulu gokyali muvubuka muto bujira olindako mbundi muvubuka muto oli omusajja omukulu muleka agenda kuwummula kati yawummula so what otegeera now
My point is very clear. We can give the right message to the voters. Era abana atulonda bajja tulonda nze yanjigiriza. Kabulete oyo twayawula kati. Naye na statement zegiranga n'atugamba. Nga atugamba mugamba nti botugenda okunyonyera abantu tugamba ekikulu omuntu wamwe pastor. N'atugamba bw'owulira omuntu akugambye ekyo kitegeeza tomubatiza. Aidha ina kyayagala kyotakonyeeko. Kati nze bangamba nga ndi muto but they wanted money. Kiruta wazitwalayo wadde muto. Kiruta si muto. Muto naye bagamba kakaze wano kayise. Nze nayogeranga ebigambo nga nti Matovu ayogera. Ate ne programu ze nnungi. Ne kikuutamaliriza. Wano mumaliriza. Empunzika. Omumiro gukaze. So they wanted money. Tebayagala muntu alina busobozi, tebayagala muntu muyivu, tebayagala muntu amanyi kwogera. They wanted money. Kyokka. Era ina sente bamulonda. Ono omulenzi eyali emawokotaawo bamuyitanga Bosa. Yayingira alina emyaka 23 kuba MP. Kuba kitaawe yalina zaake. Yalina sente mpitirivu. Kati olw'okuba yalina kye baagala tebalaba buto. Tebalaba buto wadde message. Era gwali ebolooza mbu byenayogera eyo nedda ayina bagenda kusiima kibiina mwoli oba sente z'obawadde bakulonde. Temwetyoboola. Ne bw'onaagenda n'owaata amatooke kyofa nga tebakulonde tebajja kukulonda. Ago mazima. Kituufu. Abalonzi tebaswala. Akagaali nga tebajja kukulonda tebajja kukulonda. Ago mazima. Abalonzi tebaswala. Batemye waffe yatambula mu balonzi. Nayambala bibutusi. Nayambala byovula ebiyulisa ebiddugala mbu ava mu nnimiro. Mbu abafaanane. N'aziika n'abaana embuto ezivuddemu. Tebamulonda. Tebamuwakaluka mutwala mu parliament. Ate bagambanga bwe twagala atufaanana. Yabafaanana ndowooza n'ayitawo n'okuyitawo mu kubafaanana. Naye baawunzika bagamba mayise kandi lawyer simaya biki ne balonda ani? Sekandi. Ensonga ezo tuzireke ez'okuba nti yabba tuzireke but they never voted for us. So omulonzi ono alina kyayagala. Bw'aba ayagala Senegal zinamulondesa zayagala zolina omuwa. Bw'aba ayagala kibiina. Bw'aba ayagala kibiina nga kyolina okubaamu ajja kulonda. Ojja kusanga NUP bajja muleka balonde NRM. Olwasente. Abo bo nga ba NRM. Bo kibiina kibakoze ki? Ojja kusanga nga wa NUP bagoba Semagando abayo Semagando Ronald Busiro North ewansubuga Paulo no bali mulangira genda wabba genda kadi enzibe bwetyo kadi engule bwetyo but is NUP but bisobola opangibwa opponent but it is NUP no problem kyonna kye kiri visa NUP guys fekni bani tujja kulonda kadi wagulangule beba tebakwagadde ne bonagira mu ate mukyala wa Sebufu tebamusosolamu wali Masaka bokyoga abona bawa kadi mu Buganda beni bayitamu nze natya okutya nze ndowooza abalonzi baso tulonda singa tunyige pese tuufu bye baagala tunyige epense tuufu lina kuba mirundi ebiri kibiina kye baagala oba ssente obuyinza okuba byombi era osobola okufuna kadi nga gye bandiyagala naye ekikuuta ina ssente kituufu bagudde bangi abalina kadi ez'amaanyi kati nsibambye okuyitamu emawokotaawo oza kyali kibiina kyeyalimu ndowooza ssente nsibambi nga mulaba mugumu nnyo MP ne balonde w'abakyala nga wa NUP ne balonde Kiyaga NUP ne balonde wa FDC ne balonde wa FDC omusiraamu mu constituency y'Abakatuliki balonda kibiina kimanyi ate nga constituency badde ya DP nga bwetaba DP ebera NRM this time balonda wa FDC nga musiraamu constituency omuli abasiraamu professor bamuwamu akatiibwako ye professor asoose okwesimba wadde bakasacha tebaba wakatiibwako yasoose okwesimba nga professor kiki enjagadde okulaga bwe liba nga pesa ya ssente kati nsibambi enyige pesa ya ssente eribatuuka Nyawo yanyige pesa ya sente iwafe bamwitanga Professor Semakula Kiwanuko bo mumanyi. Yesimbawo ne kiwada 2011 yayiwa sente. Yansomesako Makerere history. Yayiwa sente mpya n'enkadde ne yamaliriza tebamulonze. Kati ati gambye nti oyina okubanga oyina intelligence emala. Okumanya abalonzi pesa kiri baagala. Tutegeraganya. Olwero embangera kwesimba wano Kampala.
pesa kile nyina okunyiga eri amangu nyina okunyiga mpesa aga bando ya NUP nga sente weziri so tuli mu house kasa NUP kadi ogifuna ne sente ngozina kati Matovu no tegere kyentegeeza nenja tumalize kyalo kweti obwalo okulimba wagira ku kimotoka kyakutwala ne Harvard kyakutwala mu State House muwerere ekyo kimotoka kyamata ekyo kyamatoke sebo kyamutwala awerere State House emusindika Harvard ave mu omulimu emuteke mu security ekwate sawo ya Museveni eyo ku Lusegere kimotoka kyamatoke so ninga bamwesiga nze ndabali Museveni mache kitegeeza Lubongoya oli mu NUP naye oli mu yivu otegeera sebo tukusaba oli president ye community y'abantu abategeera kuba kati olwaire ekibiina kyegulidde erinnya ly'abantu abatategeera kyolimu NUP bantu bategeera ekibiina kati bategeera naye gekyegulidde erinnya eryokukiraba ng'abantu abatategeera abavumi now kati abaliyo nga bategeera bulungi nga they are sober bebalina okuza that reputation nabadde mpulya Mwanga Kivumbi ng'avuma Muwanga mubagambe muli basiru muli bakapere omuntu agamba mbweno nja kutiikinga Kyagulanyi eno ntiikire gwe njagala mugamba oli musiru oli kapere naye ngamba Mwanga Kivumbi oli musiru oli kapere ne Mwanga Kivumbi naye ayinza obutakajjaayo manya ayogera nnyo ennaku zino oba ontegeera bulungi akitegeera level ya Mwanga Kivumbi yandibadde yebuuzibwako yanoga abantu temuvuma ayambala kiri okubeera mu bbo okubafaanana lwaki muddira ekibiina mukiteeko niki yakyo nga kuvuma Kyagulanyi omusanga avuma ene wammwe ebusoga wali akasajja kabasalirwa a member of parliament bisanje bino mita akasajja ate mukembeze wa kibiina president party general party because okolagana ene zera fuka kasajja kugamba lwaki tulowooza ntulina kutyoboola bannaffe na kwetyobola to become leaders. I'm telling you, I don't respect members of parliament. Many of them I don't respect them. Ekisooka babeera mu mbeera mbi singa kubuulya bye bakola to the extent batene kondo mu toilet mu parliament zibeerayo buli wamu naffe tuzijjayo wadde tetuli babaka sebo abaka wa parliament zibeerayo but be bakadino they are the principle not babaka wa parliament uliriza ekigambo kyange kinchiddamu ababaka ba parliament babatera condom mu toilet so waliwo concept n'omuntu akola mu parliament bwekulevuyo nga bakukiriza access ka parliament tukusuubira nti one you have the capacity otegeera bulungi n'okwekuma okola ki Matovu nedda so temutegeera Matovu temutegeera just a minute njagala kusesa era nkiwagira nnyo ekizibu kyo kimu nebwengendayo nga teziriyo ekizibu kyo kimu mbuuza bannange nti wuliriza ekizibu ky'olina saagala webengule mbategeera odde mu lubulu abatategeera nkugambye buli muntu just to access parliament premises by virtue you can access parliament premises olina category gy'obaamu kituufu just si gyokolera toli mbaka parliament but ne bwoba wageze kukyala to clear you to enter parliament you have a certain caliber era wojjangu yambadde bwoti olaga nti tebakukkiriza kabe mukazi ng'oyambadde byoyambala tebakukkiriza tulowooza mbu bonna abayisita wano ku gate okuyingira parliament ekisooka number one sanctity olowoozebwamu okuba ngu otegeera bulungi oli mutukuvu mu birowoozo n'entegeera that is one tolira bwe tugenda mu bakozi baayo tubalowooza nti they are of a certain dignity and a financial status abakozi ba parliament omanye emisala gye basasula abakozi ba parliament abasemba okufuna sente entono bali mu miliyoni meka 2 abafuna sente ki entono tuli ku bakozi sogera ku bamemba parliament ndi kuba ki ku bakozi mweba abakuba ebifaananyi njagala yogera amazima okwakreditinga what does it take mbugwe oli munnamawulire ogenda ku parliament process eba mpanvu era you have a certain level kakati njagala ombuulire level tukire okulowooza nti naye abantu ababeera mu kizimbe kino either tebalina busobozi bugulako no mu kugenda nazo waka oba waliwo bye bakolera muno mu kizimbe naye nga beetaaga protection ebintu bibiri either tebalina busobozi tulina bbawa byabwereere in terms of condom for protection oba they are loose balina bye bajja okukolera muno but beetaaga at that level
Matova kukanya kukanya nawe naye ekyo kuteeka kondo toyiza parliament ekyo ekibate kikiririza mu 100% parliament ekikola ekibate kikumenya nti nze nyina kwatagana nawe sagala kikumenya n'omulundi ogumu kwasi wampisa wano kwatagana nawe njogera ku bantu abagenda okulonda speaker ne batta obululu ne babala ne bagamba nti obululu 15 bwabadde invalid bwafudde member of parliament atta obululu njagala kuzaayo but nga tonaba kunziza njagala kuzaayo soke nyongereze uliza gwe ne bakiwolereza walowooza nti bajja kuvuna nange ozzeeyo I'm stressing it either balowooza nti abakola mu parliament n'aba accessinga parliament premises tebalina busobozi bugula condom oba baba buyina balina bye bagenda okukola nga beetagisa condom naye nga tebajja kuba na budde bwetaasa so bazibateerewo babikozese bira ebintu bimeka ku protection yeyo either tebasobola zigula oba tebalina buvunaanyizibwa buzigula kakati tutegeraganya matovu bwe mbanga tukyalina kategori y'abantu nga gwe akolera ku parliament gwasanga kono teziriyo n'onyiiga gwe matiyo ogambye onyiiga nga onyiiga we sizisangayo naw kakati yono gwe mulowooza mbu ye munnamawulire wammwe abamwegomba yono kati ninyo kondo ya nusu 125 ofuna omusaba kwa milioni 3 njagala nnyo ekya gundi Matiya sija kivaako nga bw'oyagala ssebo I'm talking about being responsible so matovu Peter I'm talking about nindako njagala kukola nyongereza ndi mukukola nyongereza ojagikola naye saagala ofutyanke kyenkola sifutyanka kikyo naye njagala kukola nyongereza kukyaba kwa parliament itegera yaabwe si ye yamanyi nnyo wadde musubira bategeera nnyo nze mbatwala nyina omulamu n'amawulire balina okubanga bategeera nyina omulamu n'amawulire asakira ku parliament yawo muwala mulungi nnyo era bw'omulaba wa kitiibwa kati ababaka ba parliament balaba bannamawulire ku parliament babalabanga nti be basobola okukozesa buli kimu kye bakola ki kyebaagala njagala otunuulire nga nkunnyonnyola ntukaye kankutunuulire kati omuwala ng'agenda akolako interview ku omubaka omu omusajja ng'amugyako ennamba y'essimu atandika omukubira amasimu nga bw'obimanyi sawa 12 nga bw'obimanyi nga bw'onaabulaba omuwala n'omwegomba n'omugamba ku nnamba yo sizibasaba kale osobola namawulire n'ojja ku bantu abalala nabo sizibajjaako kati omubaka avuga emmotoka agitwala ku Kampala Road awo ku Shero aparking akulira omuwala amugamba njagala saawa ziri 12 mbu agende ayina solo gyagala amukolere emukono amusange ku Shero ko muwala mugamba ku Shero saawa ziri 12 solo zanye saawa meka okay tujja gikola ncha saawa nyezo okumacha amusangawo saawa nyezo okumacha amugamba nga tolese ngo yendala kati yenga kyasubira nti lwakuba nti abadde mwaye 2:10 asomukozesa kyonna kyayagala omwala yanga manze kuba ye yalina mupyanga yakajjawo yanga manze okuvumbaka we yankole kyo nga yala kuntwala emukono simanya tusoyeyo mu hoteli niwe mbala basikyaba wa kitiibwa kakati kyoyogerako kituufu ababaka ba parliament si bategeere nnyo naye kiri ekyokuteeka gundi mu gundi ekyo kyo tekirina buzibu so tugenda kuvaawo mukategori mwataddemu obutategeera bwe bulowoozesa abateekayo kondomu nti banno tebategeera bulungi balina ssente ne bayinza obutasobola kugula kondomu tuzibawe za bwereere oba balina bagenda okukolera muno mu kizimbe munda tuzibateereyo bajja kujja bazikozese kati mumpi nti owuzisa obataddeko ekiyinja ekiyinja kyo nkibateekako si be bategeere nnyo kasita bakulaba kakati tugenze Busiro musajja nga bamugoba mu constituency buli kaseera Seggona olwabavaayo kwogera tojja kwogerera wano watutema kakati Seggona kizibu ki naw abamugoba batufu omugoba kuba tebategeera ne Matovu kansale nako nga naye boosazeeko nze Matovu sigenda kugenda kwogera byoyagala kyokola ngukola ekintu kimu bwombuuzanga ekiro enkuddamu mbuuza lwaki ekyo kyogambye you do a service to the viewers just in case nga nkyerabidde abamugoba tebategeera ekigambo campaign katutandike nakyo kinyonyola kitegeeza ogenda okuperereza abalonzi eyinza okuba campaign nga tuli mu market campaign tulina ebyamaguzi byetutunda tugenda tulina market campaign wiiki eno campaign yaffe twagala Lubaga bategeere sabuni gwe tukola nga i campaign gye mukola ki so kitegeeza kuperereza now katwogera kuperereza okw'ebyobufuzi Seggona alina byakoze alina byatakoze eki
byatakoze bateko period eno ya myezi 3-2 omuntu najje gye muli abannyonnyole byakoze ne byatakoze obakolera ne byasuubira obakolera gwe n'ogamba titwagala kuwulira genda njagala gwoloza gwe onaze abannyonnyole naawe amugobye atagala kuwulira kumwembi ali mugezi kale ani atali mugezi agobye omugezi yazze abanyayi tagala kuwuliriza nti ne bw'oba ogenda musalira musango gumusalire ng'omaze okuwuliriza kituufu tulina abantu nga sijja boogera ndabe nga mu mateeka weekiri naye alina ensonga z'akozeeko alina z'atakozeeko ofunye ddi akaddo zimanyaako z'akoze ekisooka nti emirimu gy'omubaka palamenti mingi giri mu palamenti bw'aba takunnyonnyodde byakozeeyo ogenda bitegeera ddi ati kati waliwo wembeera nga simulabye namulaba anti tomulabye naye bwe butamulaba kituufu kati that is why omuwuliriza tutegeraganya mpulira of course level yongi respecting yokutegeera kisi kyangu kyakutegeragana nange tekina buzibu so I respect that naye nginjogedde mazima atutegeera ku level yemu tetutegeera ku level yemu level gy'okomako nange wendi tekina buzibu kati si tolowooza mbu kazi olina okukwatagana naye omanyina omanya nti omukyala gwine wakanze namukuwa ekyo sebo nsaba kunsonyiwa jamukusikako aveeyo ate otandika okukaaba mukonde tonze ati omusajja tonyiga ate pesa lisembayo naye wogende nnyo tonyiga pesa lisembayo mwanyina wa Sekanjako netonze now bwe tutawuliriza abantu be tugenda kulonda tetusobola kufuna choice kulonda bulungi onamanya ddi byakoze Sseggona omulimu gw'omukulu ne mu parliament guli mu mateeka omanya ddi lwe yagaidinga okukola etteeka ki either ddungi oba ebbi tubadde tulaba wano ngafaafagane bakibalama mu kooti akola byonna ofuna ddi gwate abiraba kuba oyinza okuba ku TV tewaliko tewabiraba papula mwe tewazikola ki tewazisoma omanya ddi nti ekyo kyoyagala ennyo katugeze ekibiina kyo nti oba oli awo yakijja ku verge of collapse tubawo kyali kigenda ogwa mu nnyanga n'akikwata nekitagwayo nga kyali kyetagisa ye kuba mwesimbu nakumanya kyakukola mu kiseera ekyo nekitagwayo nga singa ekyo okimanya oyinza oga nti kamuddiremu ngezeza bugeza niye mutu omwadde mu kisala kikugamba bayinza okuba gwaleekaana bakujjuza bibi byokka Sseggona mukwasi w'abakazi akola mubbi wa ssente mutemu nga byokka byokola ki byolina mu mutwe kati nga gwogamba nze saagala namulabako wano oyo omutemu omukwasi w'abakazi omubbi wa n'omukolako mu bujasti you understand now tugenda kuwunzika nga tulonze abakulembeze ababi ate abalungi tubafiirwe ate kulonda okudda tugambe gundi komawula kwa nyina atankola bulungi Honorable Kasozi ali ku Lord Mayor nagenda ngewe nga abantu almost ne daily bamugamba jangu komo okuwemu abatamu akalulululi osegede bo bagamba mulimu abagamba mbali bamanyi yali kwambulira bode batikinga ye because bayambala ngabula kukofiira era bajja ne wakawe that last day bamugamba Honorable fecha fogo fe tugumaze osigaza gwo ekyamazima kasatula byambulira tukola ki nga bagamba Kasozi Ibrahim kati abalonzi level kyatasola na Somalia era bamugamba kitwaza round sawa 10 tuwa tuli abakimugamba iya manyamanya tikakoze ki kaweddemu kwa yamanya tali kwambulira yali ku kisumuluzo ate bamugamba tuwa tuyiza butakuwa kalulu takunyumiza scenario ya mama wange yagenda alonda Shamim Malende ngamanya alonze Sera Nyanzi yalonda Shamim ngalonze Sera Nyanzi era jatugamba kikazi mbadde nyino kironda kikazi kibonye ddembe ly'abakazi kinsanyusa kirege ekyamugolera Museveni konze era bwe kasitane byambulira bwenti ntikinze n'amanya nti kaweddemu nti twaseka bwe twali alonze Shamim tumalonze ani Shamim era twamugamba yakubana oli yagamba okakasa tukamba tu yes kulonze Shamim now abalonzi nze simanyi ekizibu kye balina oba wasana soka somesa ogulaza
tuwunzika tukoze ensobi ze twejjuza after. This is my appeal. Let us listen to these people abesimbyewo bonna. Kabewe nare mukaberenga mwamulabako nga baga nti yakwata omwana ku kyalo. Listen to that person. Ayinza okubanga bamuwayiriza. Tulina ennaku ezo gubasalidde bagenda muwa million 10. Amaze ku remand emyaka 10. Nga bamusalira musango. Fayiro janga na kuki? Bali bamuteekako bagwa oba bagwa kutta bagwa ki? Mada aggravated bale emisango ejo bateekako. 10. Naye mbagenda muwa million meka? 10. Bamwetondera. Emyaka 10 ogimanyi. Now Nyenyo omulenzi omuyita Kangave. Bawo ali Busiro. Wa Busiro wa FDC. Bamuteekako simanya bagwa baki? Bagwa kwata mwana. Kwata mwana. Niti musango kwata mwana gwa kutera mu myezi 3. Naye kaba sekona mbu ye yakirimu. Ate nga linye namulako nga ayogera nga atagamba sisegona. Yenye namulako nga ayogera ye. Leka kati ate bo abakuba segona bagandi ate yasibisooli. Anyway, that politics sagala mukola ki? Neki kyenkulaga. Dikanga bimunaga masagala muwuliriza yakwata omwana. Bwata wajinaga nti bakinsi bakogenda mugamba nti ki? Onamwetondera. So, tuwuliziganye ne bannaffe abazze gye tuli. That is why ekisera kya campaign weekiri. Negwota yagala muwulirize. Omujajinge bulungi nze kakati nze ndi critic wa NUP. Nioloza byenjogera mbijjawa. I listen to them. Oyino bawuliriza. I follow them. Ate nali badde mbogera ku byesuuliriza. Nolwa katwalwa President Museveni mu abayogera mu State of the Nation address tebamuwuliriza. Nze muwuliriza. No solo omwana kulo bulungi. Yes. I'm a critic of NUP. But I follow them closely. Yes, watching so ba critiquinga. Museveni ne programs zembigoberera critically. Yes, watching so be analyzing and nzija mu nembiyungula mu amakuru. Oba ntegerekese. Nibo gamba matovu simu agala yakasomola bano gamba kanzijeko n'okujjako. Ndi wagenda okumati matovu tategeera. Ngani okumula batumulaba. Yasa ina bias. Ojaga matovu bakuza wacho ganda tegeera. Mbuli ekimu kyalaga tategeera tukiina. Odako ganti yanta manze. So, oyinza okutegana batufu sitegeera ng'ongoberera. Era otekola otantu yesinganze kwekyo nandiyogedde bwenti because of the byenjogedde byagasiya. So, let us listen to these people abajje gye tuli. Tukole judgment nga yentuufu. By the way tekina buzibu. Kumuwuliriza nga byayogera bye bituufu era obyagala n'otamulonda. Nakutumwagadde buki? Bwagazi. Naye nga at least ofunye alternative. Era nodda kwoli gweyagala bagala niye nawulidde Matovu ng'agamba. Tisinga tuba tugenda kukola luguudo twandikozerwa meters 4 kubanga lukola weruti tiye nga luba lunene nnyo nti anti ye kyagamba lutwale emmotoka 2 eno ne 2 eno. Ngate gwa idea jobadde olina egende emwemu. Tine budget wano. Kati idea nojja ewama gwotajja kuwa n'ogitwala ewo oli gwogenda okukola ki? Okuwa. So tetugoba abantu bano. Let us listen to them. Kituyamba okusalawo njagala kiddamu. Okulonda kuno tekutwawula. Kugenda kugwanga ennaku z'omwezi 15 n'ennaku z'omwezi wa 15 Feb. Tujja kuba tumaze ebyokulonda. Obulamu bujja kujja bubeere nomo as usual. Naye wate bw'onajja nga mbadde nga nkwewolako akasente ka this time nzize nga ebyokulonda biri byatwawula tukyasobola kulabagana naye gwe owagira taliiwo. Tulonda abantu tetulonda mikwano gyaffe tulonda bakulembeze tugenda kusigala nabo bebalina okukola ku nsonga zaffe ez'omu kitundu mwe muli amakubo amalwaliro amasomero security n'ebirala balina okubanga balina capacity either nalobinga eddwaliro oba ebyo twogedde onalonda atasobola etaano kijja kusala ojulire oba yaliko oba ojulire gw'otaalonda oli gwalamu obusobozi naye nga tomwagala si kyaliiwo. So let us vote leaders who are capable, not friends. Tetusibya kumanyagana. Si mikolo gya mbaga. Londo omuntu asobola. Gya mikwano. Kubanga byobufuzi bye bifuga buli kimu. Twagala londo omuntu asobola akuweereze mu kitundu kyo. Tweyanza nnyo, tweyanzege. Onoobadde osinzira okubeera ng'otulaba ne Salemu Matovu Moses. Tugenda kukoma wano olwaleero tutandikirawo olunaku olulala akuume awangale nnyo Ssaabasajja Kabaka.